batuuze bakuno mbalaba mwetala naye amaziga agayiika tegaakala. Mu biro ebyo twabula kawondera, omugenyi n'alabika n'aloka. Ebiraalo by'ente bingi byattirwa kyokka nga n'obulamu obwabula kawondera. Ebiseera bya lulimaama bye twasubwa, bw'olaba ezaali ensuku zaazika. Nze nali mmanyi omugenyi gwe twafuna nti olumala okulya obugenyi ngadduka. Nkwate tante ndimuwa Sinsobi okuwule mwayonoona kale n'olaba. Ekyennyanja nalyanga ejiiko n'enkuba, naye kati ndya magumba omugenyi yageddiza. Ddigu lya lulinga enso gyefuga naye abaana abasomye emirimu gyabula. Ayi Katonda, taata Jojune, erinnya liwampa libataagula. N'alitumya abakulu bakuŋŋambire, naye oluusi ntyamu nti oba omugenyi yageddiza. Amalwaliro katufaani ajuna, eryanga omwavu eddagala lyabula. Baŋŋamba mbu ensimbi zaabula kyokka nga mpulidde kamenya obuwumbi busomwa. Ne bwe neerwanako mpaka senneekuze, abaali nkuumi ate be bantaayiza, oba nandiroopye. Naye ate ani asaasira? Omwavu waabwe ensimbe bali abaafuna. Ebyobuwangwa amaziga gannyongoka n'ennyiike n'ennebbika, byonna taata biggwawo tubitaayize. Tulimu ebyana n'abaana gye batuzaala ewaka, byandiweddewo naye ate enguzi. Ne bansekerera nzenna nga nfumye. Mu bizinga byennaffe egy'empita bazimba makolero ewaabwe agaakula, ffe ewaffe eka tutongoza bubina n'owulira ebyetere. Ye ng'ekirooto kyaffe nfudde kyalema. Neegombanga nnyo ebizinga ebyakula nti ono entebe olwogita omulala agikwangibwe, naye avaayo agiramuze atuwungule, olwo bannaffe entondo nga beepika. Ddembe lyange nze okusuuta anampanguza oba anansenvuza. So oli bwanzita, eyo si ye solution. Ne bwe banzita kati abaliwo mu baŋŋambire, wadde nfudde ngenze ntandise, naye mulwane nnyo munoonye anansenvuza.